Ok, banange. Bobo tandika business, lekero okuliriza ebigambo by'abantu nti yo business tekole, yo business yesala. Sima yo business na jigeza konze negana. Wano mu nsi buli muntu alina omukisa gwe. Business eyo gy'owulira ku mutima gitandike. Trust me, weba oliyagana mulamira gwe genda kukulamira. Mulekere okuliriza ebigambo by'abantu, bw'oba ng'osazeewo okutuuka okutandika. Ekyo ky'owulira ku mutima, genda okitandike. Naye kye nkusaba kintu kimu ky'oba olina okukola. Fuba okulaba nti nno ofuna obukugu mu eyo business. Otraininga, okola research about that business, ofuna experience about that business. Reason being, wano mu nsi ekisinga osula businesses zaffe, tuba tetulina experience. Ofuna abakozi n'obateekawo mu restaurant yo oba mu business yo, naye ng'abakozi bye bakola gwe tomanyi bikola. Genda osooka ofuneyo ka training. Genda osooka okole research about that business. So tulekere okwetiisa. Nina omukyala yangambyeko n'angamba chief, kasita nalabye video zo ne nzidamu amaanyi. Waliwo eyangamba n'angamba business za juice zisala era juice ayonooneka buli kanaku. Bambi bw'oba okola business ya juice, kola juice aggwawo kwolwo olunaku. Bw'oba okola snacks, daddies, kola eziggwawo kwolwo olunaku. Kola ebitambula abantu osobobawo ebintu nga biri fresh. Tokola bintu bigenda kusula. Tutandike n'ekyo kye tuyina. Bannayuganda bannange, ngenda basaba kintu kimu. Tandika nako ka kapita akatono k'oyina. Tolinda kuwera, tezigenda kuwera. Tolinda kusonda bukadde na bukadde, tebugenda kuwera. Tandika nako akatono k'olina. Bw'oba olina omutwalo tandika nagwo, zimba mpola mpola. Bw'oba nga tusaba kola magoba mu kapito w'omutwalo, onaŋŋamba otya nti nno ojja kola magoba mu kapito w'emitwalo ataano. Tandika n'ekyo ekitono ky'olina. Era nga teweerabira, nga mwenda omwezi ogujja ku Independence Day, mbategekedde semina eya juice ne smoothies. Ng'oyagala okuyiga engeri gye bakamulamu juice, engeri gye bakolamu smoothies, oyagala zikola wako, oyagala zikola for business, olunaku olwo abaana tebagenda kusoma, olunaku olwo lumyuse, olunaku olwo ne ku mirimu gye mukola temugenda kukola. Semina eno egenda kubeera ku Super Kitchen School e Kawempe Tula Road. Era nga semina eno etandika ku ssaawa bbiri oba ssaawa ssatu ez'okumakya. Paka lwaggulo ya lunaku lumu lwokakoro ku Independence Day. Jangu osome ebika bya juice byonna, ebika bya smoothies byonna. Jangu okuguke mu mulimu guno ogw'okukamula juice. Ewaka otandika obakola ya juice omulungi, oba otandika ebizinensi ewaka ya juice ne smoothies, oba otandika ebizinensi, oba otandika ebizinensi ey'ebyokunywa ewaka, oba otandika ebizinensi wona w'ogitadde mu location. Naye ng'osoose funa bukugu bwayo. Entrance ya mitwalo 10. Naye early registration gwa ajjo ku registeringa kata soon as ngolabye video yenu. Ogenda sisula emitwalo 6. Emitwalo 6 ejo kugenda kuba ku bino wamanga. Ogenda funa ko breakfast, ebirongo bya training bili okwo. Then ogenda funa ko ne certificate of training. Just WhatsApp me ku 0700 11 68 17, 0700 11 68 17. Just jangu inbox yangu ni Chef Josh, njala kuwa attendinga seminar yo. Because ojo fune practical and zone. Ogenda yige bika bya juice. Ebisuka mu kumi na ebitano. Ogenda yike bika bya smoothies ebye njawulo. Ofune different tests ezachi. Eze njawulo ne kwaka ka center akatono. Jukida sente ezo. Nabagambi. Goe na wena alio kunda ba mfollowing recipes nga zikuchusiza. Eila jangon supporting. Obasi checho. Eje mitwalo 6 jen supporting. Reason being. Nina abantu betugenda okuyamba tutandikire wo businesses abavubuka, abachara ba waka, abachara ba mbambi abataina capital, ba single mothers abataina capital. Eje mitwalo 6 bwena mala okujjako expenditures zona zona. Sede zisigalawo ngenda kuba supporting abantu abo. Abantu abajja mu seminar mwachira baruli. Nga lumu Mei, mwachira bachiche nakola. Ntikasa semina yagwa, nintani kuku ingile ebyalo. Na ingila mubitundu bibiri. Era abantu abo, mfuna ni time nizile yuko nimba supervising. Nenda abe ngele jiba kodachi, ngele jiba kuhasaga nyamwe mirimu jabi. So, chuso obulamu bw'omuntu. Ne oba toli mu Uganda, nisupportinga neje mitwalo 6, nisupportinga neje mitwalo 10, oso jinsupportinga na juu. Jamu inbox nga Chef Josh, nze content wa nyumira nyo. Na inzize just kodachi. Kukusindikia mitu wa ujino 6, osoro kubango ubako nebo okolachi, nebo yamba. So, mbasaba oje nga muenda omwezi, oguja, ogwomwenda,
ogwe 10 sorry nga mwenda omwezi gwe 10 ku Independence Day abana tebagenda kusoma onaku lugenda kwa Republic Holiday kitegezo osulo okujja ne obo limbitundu bya gwanga chi vayo nayo na joli oje kulunu kweno kweno seminar yo runo runaku ojo yige practically ochuso obulamu then gwali ebweru please support ngane izo sente zikwato zinsigem nsolo kubanga nchuso obulamu bw'abantu nina bantu banji bambi abajja mu inbox yange olina janga chief munange kino chief mune njala tandika ka business na sina capital ate njala njala kudamu kuyingira mu byaleyo so gwe na yana gado ku supportinga yala kungulira birungo oyala kungulira mafuta aga kuteka moto kagenda kusomesa abantu leka tukwataganyize wam jukidanze bwengende yo jemba ngenzo somesa I don't request for money abamanyi muchimanyi I don't request for any single coin na yaka kasente kemba nyina akatono tono kente ikam kente ikam Urusi bwe kiba kiganye ne bagamu gure birungo byamwe nzengenda kweteka mu amafuta ne spendinga either one day there oba runa kulumu neteza muntu kya spendinga ye bange eri nayo nanga tagenda sasuba because nchikola urisonga nja tchuso bulambu abantu fenna so gwa yagalo kun supportinga just whatsapp me ku 0700116817 ojunga chef josh nze content wa nyumira content wa chusizo bulambu wange neji ne mitwalo mukaka anjikuwe mitwalo 10 kanjikuwe osoro kubango otambuza omulimu gwo kusomesa abantu